tubebaza nnyo abagoberera omukutu gwaffe, abantu abajjumbidde omukutu guno ogwatwahira Islamic Center. We are so grateful, we are so grateful. Tusaba Allah ow'ekitiibwa abasiime n'ofiisa obudakiika buno 3:45 ng'oli awo oli mu kuwuulira nsonga zino. Naye tubakubiriza, tubabuuza nnyo era tubagamba nnyo nti mututeerewo mu commentinga, tekawo ka comment kuba kaba kalungi, akali positive ke kasinga otukolera. Ekibulamu kitugambe, ate era tukugamba sharinga video eno, gisharinga. Obugambo buno bugenda nga buyingira mu maka g'abantu, mu bifuba by'abantu. Era tekawo akagala ako okalaba ako likinga peji mujagale, ikuli igende ng'etambula ebigambo bino birungi, ebigende nga bitambula. Ate ebigambo bo ino obugambo bw'owuliddemu nga tebuteredde, tetujjanga bwe butuleese, buba buwabi buwabi era obwo bo bulekaawo. Wabula ky'olaba nga kirungi kiyige, kikozese, ate era kisomese. Learn, you put in practice, and then you teach. Omusiraamu omulungi bw'atyo bw'abeera, bw'oyiga toyiga buyizi, ate n'otuulawo nze mbimanyi, twagala obikolereko, bikolereko bikulabike nti obimanyi. Ate era ekisemberayo ddala, somesa ku munno. Obulungi buno bubeere nga bukola ki? Bulanda. Tusiba tubagamba buli kaseera nti Twahira Islamic Center, sente eyo erimu ebintu bingi, erimu ebintu bingi era bakola emirimu mingi. Egimu bagiyetengereddemu nga bagisobola, naye era bakyalina obwetaavu obw'enjawulo okubanga bakola esenta ennene obulungi ng'eriko emirimu egy'enjawulo egitambuza eddiini eno n'obulungi mu nsi. Beetaaga ebyuma ebirungi ebikwata emisomo gyaffe gino ng'ate era bingi, nga bimu n'ensi yonna, nga bwe banga jjuma ng'eyo, nga bali e Koboko, bali e Burundi, bali e Barara, bali e Busoga, yonna nga babunye nga kamera zikola ki? Zitambula. Balina ebintu eby'enjawulo bayamba, balina obuyambi obw'enjawulo bwe bakola nga babutuusa ku bantu ab'enjawulo. Baweerera abaana, bagaba ebikozesebwa mu bantu abankuseerewa balina obwetaavu, n'ebirala bingi. Tujja kuba nga tubiraba. Yasalu na bazigaba Qur'ani, bazigaba basomesa, balina okusomesa okw'enjawulo. Basomesa Qur'ani, basomesa Oluwarabu, basomesa fiqhi. Tubajjumbire mu kuba amasimu ago agatambula ku sikuriini, mubeebuuzeeko basobola batya okusomesa Qur'ani ng'oli ku muneeno nga tozze na mu kilaasi, nga biri ku masimu kuno oba ku kompyuta. Bw'oba oyagala okubeebuuzaako, okubayamba, esente muziteekeko. Just send mobile money, esente zigendeko. Kuba essimu 0704-95-86-8, 0704-95-86-80, 0704-95-46-80. Okay, eya Airtel. Then enamba ya MTN eri 0707-6-83-11-15, 0707-6-83-11-15, 0776-85-61-15. Osobola okukuleeta enniya nga buli mwezi, gwe buli mwezi oteekayo omutwalo gwa ssente. Aye twagambe bw'oyiga ng'okikola, bw'omala okikola ng'obulirako munno. Kati ng'obulirayo munno omulala, naye buli mwezi ng'ateekayo omutwalo. Nkakasa bulungi nnyo era nakyogerako wano, ngamba zino nno ssente ze ziri mu bintu ebigenda okutukuuma mu kabbuli. Kuba buli mulimu ogukolebwa wano gulimu sadakatul jariya. Buli kigambo ekiyita wano kigenda kubeera olubeerera. Buli mwana asomesebwa, buli ky'anaakola ne baanaagenda okuyamba mu bulamu bwe, byonna bigenda kuba nga biri kagenderera. Era empeera ezo ziba ziri zitambula, tezikutukawo. So tujjumbire, tubeere basiraamu balungi. Banaye tubeere basiraamu balungi munda mu kisenge kyo, ku ssimu yo, essimu yeyiyo, ate era ne mu lwatu ne mu lujjudde nga tuli ne bannaffe. Tubeebaza, twesiima nnyo era tusiima bwongerwa. Neebaza Twahira Islamic Center okubanga munnange mwewaddeyo. Mmanyi tewali yabatuma, wabula mwewaddeyo okubanga ebigambo bino n'ebirala bitambula edduniya eno, ate era nga bisigala nga tebikaddiye, kubanga ekigenda ku mukutu oboolyawo tekigenda kuvaayo.
Twebaza Allah subhanahu wa ta'ala olw'omukisa guno, ate era tumusaba ebyengera bibeere bya lubeerera, tutuukeyo nga tulina n'enkanyanya, naye nga tukyali ku bintu byaffe bino bye tukola nga birungi.